Nkwanirizaako nnyo gwe munnange akyagyekuumiddeko ensi Buganda anti munnange ensi Buganda akuno kwe kwaffe Kabanda Musoke ow'ennabalanga Bukoba Kyaggwe akaala amatendo nze nkubuuzaako nateera olunaku olwaleero kansuubire nti munnange oli bulungi munnange nno olunaku olwaleero nzikiriza nkutuuseeko engero zino nzikujjukize gw'abadde azimanyi munnange ate twejjukanyeeko ku ngero zino. Omanyi munnange Oluganda lugagga nnyo Oluganda tulina okulwegiriisizaamu kubanga lwe lwaffe ate nga tuli ddala ku nsi eyaffe Buganda. Olugero olusooka lugamba nti ssekawuka akaali kakulumye bw'okalaba okadduka. Ekita ekitava ku ssengejjero kifuuka wankindo ekitaliibwa tekirema kwala ekikere ekyayaza nnyama ku mutwe. Abataka abaagalana be balima akambugu gwakanga musana kakiro tabulamu. Sebageya nnyonyi nga namunye ali ku nju ndyebaza ndya tagunjula munafu mukadde tamusuza yamutenda eggonjebwa. Kyendikuwa olikwasaako ebiri akuwa lumonde wa bikuta woova toyombye wootera okudda akutwala ekiro omusiima bukedde. Munnange nno siva we boogera yabuuka n'akabalangulo. Ssemutego tegulwaza mugongo nga kye wagutuma tonnakifuna. Kanva enkoto nga byayokya biyidde anaasereka obukaajumbe akeera alima nebba taba munafu. Bwe bambuulira saatuula nga munnange nno lwali lwa mugagga. Abange ezo nno z'engero zensobodde okukutuusaako ate olunaku olwaleero. Abange munzikirize nzire ennabalanga Bukoba Kyaggwe akaala amatendo tuddingana ate mu kitundu ekirala ng'ate nkuwa ebirala. Ayi Katonda akuuma Namulondo.